Ngochata ambude ne muzukuru wa kasujia mkwanu gwanga machia agoruna ku orokuna. Nsasiratu yongiro kubanga tukutaba zensi. Tumalato kweke nenya. Chiri walimu ndamu gwanga ilia Israeli bitundu bya Middle East. Okutunulido musajja manyidwa nga omu Hizbullah. Abavu deo natuko kubanga buwati akora. Mkwanu gwange biru miyabasajja. Chintu echoge dua konge chigendo kongiro kutanulo musajja Netanyahu. Atuko kubanga buwati akora. Chasingo kubanga manyira dala Chiruwa checho kutuko kubanga hii ambisa endege kukube vibuga na bisanyao nata Bantu babulijjo watali kuiwa kunsoloboto. Olunako urajibu wagenzo kubanga bungera nga gava kumondamo gwange ya Israeli zenombe zo mutawaniza kulidua basajja ba Hizbullah zono ngazite gire keseruvanyuma tizaba deza mutawana. Olunako urajaka ungezi kankujukize tuakumye kutegira butegezi nti abasajja bano abalumbi amambu kaga Israeli ne battira yaba Yuda ya babiri n'abandi ne bagendera ku bisago. Abuli omu yasigaddali mu kwebuuza nti nga si kya bulijjo anti nno munnansi wa Israeli bw'ati attiddwa mu nnumba zino kubanga naawe rabayo abasinga obungi ku bannansi ba Israeli baamala dda okubanga baabulira amambuka aga Israeli nga n'amagye gaali gakibayambako okubanga bwe gatyo nno gabajjayo n'abagamba nti puliizi musooke mwetegula ebigenda okudda wano gugenda kuba muliro n'abasajja ba Hizbullah. Tebali babi abantu babulijjo mu nsi y'Obuyudaaya basenguka ebitundu bino era ne bisigalira kumanyibwa nti bijjuddemu majage gwanga erya Israeli agali ku mulimu gw'okulaba nga geetwala mpola mpola mukwano gwange n'abasajja bamanyiddwa nga ba Hizbullah. Wabula tekimanyiddwa byazze bitya okutuuka okulaba ng'ate abantu babulijjo bwe batyo n'ava mu bitundu ebimu babadde gye bali omu Hizbullah n'alyoka kikola n'atuuka okubanga anyugunya emizinga ejasse babiri wamu n'abandi ne bagendera ku bisago akati bugendo tuuka obudde buno ng'amawulire gatooleka nti nedda va ku ekyo eky'abantu ababiri agwomanyiza hama eyatuuse ku ggwanga lya Israeli ng'omuyayooyo alumbye. Bwe twongedde okubuuza abasajja bako ne batugamba nti kye bayita omuliro gwennyini guli Jahannama gwatuuse okubanga gusalako ebitundu bino gye battidde bano Abayudaaya anti ng'omuliro guno gwe twogerako gwaleeteddwa mukwano gwange emmezo zino wezaagudde ze zaatuuse okuba nga zikuma omuliro. Ebizimbe ebiwerako mu Israeli byakutte ennaali era ne bibengeya olwo n'ebifo mukwano gwange ebirimu bizinensi z'abantu ne bituuka okubanga bisirika ati bw'ogattako ne bannansi okubanga batyonno battiddwa byonna byongera kuleeta busungu bw'otulabanga nate mu basajja bakulu abamanyiddwa nga mukwano gwange Abaisirayiri. Ebikompula yabadde 15 bwe bityonno ebyakanyugiddwa abasajja ba Hizbullah ne balyoka bagattako measles z'abadde mukaaga bino byonna ng'ekyamazima kizibu okubiwona era nga kizibu okuba n'essuubi nti walayi walayi biyinza obutakwasa so akatugende mu maaso okutegera mukwano gwange omulimu nga bwe gwabadde. Abafudde babadde mukyala wamu n'omwami babadde myaka gyabwe ya 40 n'okugenda waggulu era nga tutegedde nti ekitundu kye bayita Kiryat Shimona kye kyasinze okuba nga kikosebwa nnyo mu nnumba za Hizbullah. Kale nno kyategeerekese bulungi mukwano gwange gwatugoberera abano tebaakomyawo basajja bakulu aba Hizbullah baasobodde kubanga emizinga gyabwe n'ebikompola bikuba ebifo ebirala mukwano gwange ebyabadde ebyenkizo. Wakati mu nteekateeka zino zonna batugamba ebikompola ebimu oba katugambe fragments zaabyo ze zaatuuse okubanga zikuba n'ebizimbe birala byabadde bisatu era bino ebyatandikiddwako omuliro ogwakutte abazimya mooto ne batuuka okufaafaagana nabwo naye nga mukwano gwange byonnanga bya buteerere. Kati nno batugamba abamu ku bannansi abali mu bitundu bino obunke nke bwayitiridde nnyo olunaku lwajjo we could smell the fires burning twatuuse okubanga tuwulira Jahannama nga erimu kuwunya buwunya before we saw them nga tetunnaba na kulengera muliro nti gugu naye twaguulidde ng'ekyamazima guwonya. Batugamba ku luguudo olumu mukwano gwange baalabye ttiimu kumpi 3 namba ez'abazimya mooto nga zigezaako okufaafagala n'omuliro naye nga gwabadde mungi. Kati Kleshtein ono nno mutuuze agamba nti I watch in display from the other side of the road natunulidde ekyabadde nga sikikkiriza nabadde ku ludda olulala nga ndaba ekyamazima the house next door belong to my father I saw red nga ndaba imyufu yokka nti it's gone beyond fear now it's just anger embeera etuuse kati okubanga esuuka ku kinyizo obunyizo etuuse okusuuka ku kuti okutya obuti netuwa kati mu kinyizo obunyizo kyokka ekiri mu ggwanga lyaffe kaakati bano batugamba ebikompola
bifuuse daily reality kwa gamba mu bitundu bya Febino ngo musajjo mu Hizbullah kaita kya tuumuza tachiageza kubanga tuwaka ganya konna akogama ati munnange tuli ku picnic wapi wabula kati batutadde mu mbeera eyeddwaniro nnyine eranga abantu bano njala nkutegeze mukwano gwange babaddenga basaba amaje to do whatever takes to make them stop okulaba nti bakomye bikompola bino obutaddamu kutunya community zaabwe era n'amajine gabasuubiza nti buli kimu kijja kuba vire okay wabula abantu bagambe subiri tuweddemu nga tulaba omujirano gw'ebikompola by'omusajja mu Hizbullah buli kadde gweyongera bweyongeza ekintu ekyongedde okuba akasa nti obuulio bano basajja bakulu ab'eggye ly'eggwanga lya Isirayiri obusobozi bwabogezaako okubanga balemesa omusajja mu Hizbullah bufaanana nga mukwano gwange obwaweddewo era kati bangi bazzeemu okubanga badduka mbirimbiri nga bagamba tujja kubanga tubisobola bino okusira ka ku kyetulabako obulabi embeera eyongedde okubanga bweti mukwano gwange etabukira ddala kati nno njagala nkutegeeze gwe mukwano gwange atugoberera batugamba waliwo ne bandi patches of forest mark weyatulale a rockets landed waliwo n'ebitundu ebimu ebirimu ebi birabira abino nabyunga lwakiri bwotukayo olabira ddala omulimu gw'ebikompola by'omu Hizbullah abogongera okubanga lwakiri gubakankanya ebyenda the deserted streets bwotuka okutunuulira ebifo abantu ibaddukamu edda ebuge ibaddukamu edda owulira sound of gunfire from across the hill nti otuka okubanga owulira mukwano gwange ibaluka baluka n'omanya nkirabika emizimu gyabo lwanje kyaliyo walugo baita sheli barukani omukwabo abatono aba badde bakyali eno agamba nti sometimes 809 rockets alerts ziwulirwa each day ne muli obudde ne buvuga obagamba nti bannange tuwedde bannange mweberiremu onono agamba nti ekyamazima fa bamutwasawo ne tugamba oba kufa katufe tuli bakadde kati okubeera mu dduka dduka wabuli kaseera twaleka abavubuka bubadduke balubeberiremu naye fa bakadde wetuli wano government ye banyoba etuleka obulesi ne tufa bufe kwagamba mbufunze bakulaga nti obunkenke balimu olunako olwaleero abwe bongedde okubanga lwakiri batuusa ku bino byonna abasajja ba Hizbullah bano bagamba abalwanyi baabwe ngaggyeeko ekyokulaba nti baanyugunyiza mambuka ga Isirayiri gye bayongedde obunkenke tebakomyawo they pushed back Israeli troops advancing toward the western village of Labuna eno waliwo amagye ag'omusajja omuyudaaya agabadde gasalinkiriza okuyingira munnange mbitundu bino eby'e Labuna mu maserengeta aga Lebanon n'ekiruubirwa ekyokubanga batandika ebikwekweta ebyokutaka matwala ago naye omu Hizbullah agamba alhamdulillah mukama katonda yatuwadde amaanyi tubatwalaganya nga tebalinnya ogamba otya uziyerizwa omusajja wa kabaka webale nnyo Ismail Banja ggwanga lya South Africa agamba atya twaha magambo sebo nkwaniriza nnyo mwenna batambula nange agamba atya nansubuga Aisha omuzira mmamba wama ogamba otya mukyala haji yonna gy'oli eyo laba nno namuwa obusharifa mbagadde nnyo mwenna abakyatambudde ne KSO.